Faba Julix Property Consultants Limited, amanya nga bulijjo Ssentongo Mal Operations Manager. Kati bakira nti si baffe, tuli Naguru, tuli Naguru Phase 2. Poloti tusigazaamu poloti nnya. Era nga bw'oziraba tusigazaamu eno kambalage okuva wano nitambula paka ne assistant sales manager wali neyambuka kati eri kubali abatambula kati tuyinawo neno yimirira kawo sales tuyinawo neyo okuva wano paka wano ziri atano ku kikumi bei nsekobuseko taka kabaka lanji taka lya kabaka wano wosi byapa pulati kifo kirungi tuyinawo neri ya kusatu ndale yokuneri wali wansi mukati wali poloti tusigaza mu poloti ndoza nga nya ku poloti 16 zibaddewo kakati abasigadde mwanguwe mujje kifo kirungi nnyo bikirengera bobera wano kolasi uli omulabe emiti gy'amasannyalaze giri wali wenyini ku kolasi neiba huduweri meini yeri mubalage motoka weri ye meini motoka yenyini weri kifo kirungi nnyo osobola teka orentozi osobola okuzimba wa maduka nyumba ze z'abapangisa teka wa mapago no poyera muko neiba oyo azimbye waliwo oyo uyo azimbye wo waliwo noli uli azimbye kifo kyekyo bakirangisa wangu buno bupoloti obusigaddemu mu butwali by the way ziba zisigaddemu satu kuba mbadde nerabidde nesembyeyo eno yimira kawo sales eno yo bagibookinzeeko era kiraya nti ngaleseeko sente nasasulako kati mbufuze tusigazizawo poloti satu tweyanziza nnyo tweyanzeege okutwagala naffe tubaagala nnyo bakira nti si baffe aba Julix Property Consultants Limited mpozi poloti alina ayagala 5x5 nawe tusobola okusalirako abiri mu 5x5 tusobola okusalirako kibanja mpola abiri mu 5x5 bwe totya jangu 5x5 nawe totya jangu ninga twasala 5x10 ninga tusobola buli omu mu bei ogenda nga tumukutulirako so kyekyo ekifo mukiraba nammwe meini yiyo bantu batambula masannyalaze waliwo egali kolasi ali wali omulengerangi motoka zitambula kirungi nnyo era naawe oba okiraba menye kindeka ekimpozi nga assistant sales manager alina kyabagambako sirina kyenyongerako okujjako yongera bakowoola baclient baffe mujje mutugoleko poloti tusigazawo poloti 3 zokka amasannyalaze weegali baneiba baba abazimbe mubalaba wali waggulu azimbye waliwo wali wansi azimbye waliwo oli azimbye waliwo wundi wali mu miti azimbye ekkubo liiryo liri kumpi vyu eri kasozi bulungi nnyo eri fulaati teweetaaga kuddamu ate kuleeta tulakita oba kibantu kulima otandika kuzimba yes so tweyanziza nnyo tweyanzeege mwebale kutwagala ate naffe tubaagala nnyo era tubasuubiza nti tugenda banoonyeza ebirungi buli omu mu bbeeyi ye kubanga kampani yaffe mugimanyi yaba mufuna mpola miliyoni bbiri ofuna ettaka wano bannange 2x5x5 miliyoni 4 5x5 miliyoni 8 5x10 wene bbeeyi ate era tukwalako kibanja mpola ojja n'emitwalo 5 n'otandika osevinga mpola n'ofuna ettaka paka omaleyo poloti yo ekirungi kyetuyina kati poloti yo bw'obanga awo gidipositinzeeko ne bw'oba ogitaddeko akadde kamu n'ogamba eno ye yange oli ne bw'ajja enkya ng'atuwa kaashi era tumugamba nti twakola ki twagitunda so tweyanziza nnyo tweyanzeege mwebale kutwagala naffe tubaagala nnyo katonda abatuweerwa omukisa babaye operations manager Julix Property Consultants sayinyawo.